Ensangi zino abasajja basitudde enkundi nga bakebeza abaana baabwe endaga butonde, nga beewala okukuza abaana abatali baabwe awamu n'okubasikiza ebyobugagga byabwe ate nga si be babazaala abatuufu. Kati olwaleero ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abasajja mu ggwanga Kimenis Forum Uganda kivuddeyo ne kiwagira abasajja abakebeza abaana endaga butonde, bwe kitegeezezza nti weetaagawo n'etteeka eriwo omwagaanyi okuliyirira abasajja singa kizuulwa nti abaana be babadde balabirira si musaayi gwabwe. Mwabalonda bagamba bakiikirira mmwe, kati njagala buli alina omubaka wa Palamenti amuteeke ku bunkenke baleete etteeka. Wano mu Uganda tulina tteeka olabirira omwana n'akula n'omuteeka mu sente zonna olina amayizi ng'atudde. Kati kye twagala nga Men's Forum twakigamba dda ne Minisitule ya Heresi nti kitebolinga tugaba akitwale mu kabineti, omuntu bw'ozaala omwana ewange nimulabirira sente zange osasule. Kubanga nange mbadde etteeka mu sente nga manyi ntera mu kintu kyange, kati ate bwe siba si kyange gwe bw'otereka ekintu nga si kikyo tuba kuwaza bukuumi. Singa mba n'omusirikale awaka ng'akuuma tebamusasula. So kyetubadde tusaba era ensonga teri ku n'ababaka bokka. Akulira ekibiina kino Lauben Muhabuzi asabye n'abasajja okutandika okuwandiika ensimbi ezisaasaanyiziddwa ku mwana okuva nnyina lw'afuna olubuto, nga kino kyakwanguyizaako omusajja okumanya omuwendo gw'ensimbi omutuufu gw'alina okuliyirirwa. Yetaka kubeera makakafe we twagala kusotinga ensonga solovinga ensonga emirembe gibukale mu maka. Abakyala mukkirize omusajja bw'agamba nti wano ntedde emitwalo etaano noba kiba ekiiku mukisseeko okakase bulungi nti omusajja abadde ampa emitwalo ebiri egirabirira omwana. Oluvannyuma oli bwamala kujja nannyini mwana agaye nti zebadde mmeka gibidde emitwalo ataano, bakkiriziganye oba muwaayo ataano oba muwaayo zonna, oluvannyuma ono atwala omwana nange akasente kagende kalabirira atebeesigazizza. Kubanga nange mbadde etteekamu nga nsuubira okufuna mwana wange ng'akuze. So eyo embeera gye tulina kati ekyaliwo ke kalembereza ke tukyalina nti obusungu bwonna bw'obadde olina katuyite nanyini kazaala mwana. Ate namwe abazadde mubakyala baffe tetwagala mukambwe wale owulire bw'oli opange omusajja kangende mutte. Kubanga mbadde mubikola nga mubimanyi nti olinayo omwana ewange. Muhabuzi ayagala ne gavumenti eyongeze omusolo ku bintu ebimu wano mu ggwanga, nga omusolo guno gwa kusasulira abasajja abaagala okukebeza abaana baabwe endaga butonde. Omuntu azaala abaana be nga babakebera mu madwaliro wali nga gavumenti yesasula omusolo kubanga gwe tuba tugiwadde nga yetusasulire, ojja kulaba nga emirembe gibukala n'entiisa ejja kukomawo mu maka gaffe. Abakyala bajja kumanya ha w'omuzaalira bagenda mukebera. Ekyo twakigamba ne Minisitule ya Heresi era bwe mugende mbuze Minisitule ya Heresi ekyo akisadde mu nkola, mugende mbuze mundeyi ekyo bakisadde mu nkola, mugende mbuze kasajja ekyo bakisadde mu nkola. Kubanga abasajja bangi abatalina sente ate nga babazaala abaana babwe mu bakyala baabwe ate nga be balina sente, kati bw'anaagula fayiro eno kubanga mu Uganda ekimu kisoboka nti asobola okugula fayiro n'ag'abaana si bange buuyi naye nga baana babe akimanyi. Ono alaze n'obwennyamivu olw'ebifo bya gavumenti ebikebeza abaana endaga butonde ng'ayagala bibunyisibwe eggwanga lyonna. Eddwaliro lya gavumenti we liri, gavumenti buli disitulikiti erinamu eddwaliro ddamba ate abantu baffe gye basinga okuwangaalira twabagamba dda ematiri bamutwale buli ddwaliro ng'omuntu agenda kumpi n'eddwaliro lye ali mumoroto agenda kumoroto ku ddwaliro n'ali ebusenyi n'agenda busenyi ku ddwaliro ematiri yatuuke eyo saavisi buli omu asobole okuzifuna.